Yes, fa Additive UG mbaniriza akadde kano. Mwasibye mutya mwenna? Muli mutya? Ngenda kubasaba busubscribing ate munyige ne kadi negamba nti a comment section weeri awo, oba kabuntira mu comment section ate osigale nga ogyekumiddeko. Ashakama agenda yeekyawa era omwana yali musuulira Mutooro. Mutooro yalaga nti Ashakama munnange yagamba nti munnange asinanze we natuukawo nawona naawe era omwana si wange. Abasinga bagamba Mutooro nti ye yatandikira oli we yakoma eyafunisa Ashakama olubuto, era nti Mutondoozi agenda okujja munnange nga oli eyafunisa Ashakama olubuto ng'ekintu yakola ki, ng'ekintu yakiggala dda. Ebintu bya Ashakama byongera kuba nga biwanvuwa olw'ensonga nti Mutooro gwe balubiza okuba nti ye taata w'omwana ate yagaana okuba nga akkiriza DNA test, naye nga ye Ashakama yali sure 100% oba 100% yagamba nti omwana wa Mutooro. Mutooro jjukira ennaku zino akola ku Makula Kika eya Star Times, akolako nga presenter. Bakolayo kundoza n'ekirabo ono wa Aromatic bamuyita Kirabo ani bakolayo, waliwo n'omuwala awo omulala, bakolako basatu ku show eyo ku Makula TV, sina Makula Kika, kubanga ku Makula Kika program bazikyusakyusa. Akola ku Makula TV ekawungeezi. Ashakama yavudde n'agamba nti Mutooro, nja kukusuulira omwana w'otakisuubirira, nja mukusuulira w'otakisuubirira, nja kumuleetera mukusuulira w'otakisuubirira. Abasinga ne bagamba Mutooro, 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 omwana tebamukusuulira ng'oli ku TV live. Alaba Ashakama wayinza okulumbawo ku Star Times, ku office za Star Times, n'akusuulirawo omwana n'olyoka oswalaswala wenna n'akulabisa. Abasinga babadde nga bagamba nti Mutooro yandibadde akkiriza DNA test, kuba ebiseera ebisinga oluusi abakyala bamanyi okuwuba kale ne bagabira abaana bataata baabwe abatali batuufu, naye oluusi ebiseera ebisinga oluusi tebatera kulimba. Abasinga bavudde nga bagamba Mutooro nti yandibadde akkiriza DNA test, naye Mutooro yakoze ki? Yazigaanye. Binaggwerawa? Binaakomekerawa? Kubanga ye Mutooro akanya agamba nti Ashakama yalibadde omwana amuwa taata we omutuufu, kubanga ye agamba ye si ye taata w'omwana. Agamba newankubadde yali mukwano gwa Ashakama, naye agamba talina kwetikka buvunaanyizibwa bwonna bwonna n'obwokubeera taata w'omwana we nabwo abwetikke. So Mutooro yagaanye, yeegaanye omwana, yagamba omwana si wange. Ashakama agamba weegaana omwana owuwo. Ashakama oba apangapanga pulaani ki, naye ng'amugambye kyenaakola tojja kukyagala, bwe naakusuulira omwana oyo tekijja kukusanyusa. Baaba ndowooza kati Mutooro ali ku bunkenke, alinga atudde ku misumaali, alinga atudde ku misumaali. Ate bamusabye DNA test yazigaanye, yagaanye DNA test, ate nga Ashakama ye ge magezi ge yabadde akoze ki, ge magezi ge yabadde amuwadde. Kati binaggwerawa? Binaakomekerawa? Mugimpereka like ate musubscribinge munyige ne card negamba nti a comment section weeri awo, obubaka buntera mu comment section ate osigale nga ogyekumiddeko. Bamuyita Mutooro, Mutooro ne Ashakama. Munnange, abasajja bangi nnyo abeegaana abaana. Abasinga bwe bamanyi biri abo bityo bwe bityo bya bulimba, naye ebintu bya ddala biri serious. Kuba neebuuza Mutooro bwe kiba nga si kituufu, ki ekimugaana okugenda ku DNA test? Kiki ekimugaana okugenda ku DNA test? Kubanga ye Ashakama agamba nti ali agamba yeeteeseteese okuba nga bakola ki, okuba nga batwalayo omwana ono ku DNA test. Gye binaggwera onampulirira, onampulirira. Naye ng'omukazi yamukanzeemukko. Mutooro agenda kukikola atya? Omanyi Ashakama ayinza okumussa akasiriso. Mutooro n'alowooza nti Ashakama yabivaako, n'agenda amusuulira omwana oyo, n'agenda amusuulira omwana oyo. Bandibadde bakola ki? Bandibadde bagenda ku DNA test, Mutooro n'akivaamu, n'akivaamu, kubanga ne bataata b'omwana bangi nnyo, oba ne Ashakama teyeekakasa ne taata wa mwana tewali amanyi. Kyova Mutooro yagamba nedda, agamba no, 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 agamba nedda, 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 kubanga alina baasuubiriza bayinza okuba bataata b'omwana oyo. Kati ekyebuzibwa, Mutooro teyalya oba yagenda okulya nga Ashakama already ali lubuto? Kubanga Mutooro abasinga bagamba nti tayinza kuba nga teyalya, kubanga baatinka nnyo, yatuuka n'okugoba mukyala we mu nnyumba ng'aleese Ashakama. Ee, Ashakama ng'amuyisa nga mukwano gwe, mukazi we n'akala ng'akoze ki, n'akakana ng'agenze nga basobola ne Ashakama. Yakakana akoze eki? Yakakana alidde Mutooro, olw'ensonga nti gwe yasulanga naye teyali muganda we, Yali just mukwano gwe. Bakakana bakoze ki? Bakakana beeridde. Ate nga jjukira Asha Kama abasinga bagamba nti yajja ewa Mutooro ng'azze kumwetega era kumukyayi kumwawukanya naki na girlfriend we gwe yali alina ebiseera ebyo. Girlfriend we yakakana akoze ki? Yakakana akuttemu ebyanguwa ng'abatabangudde, abakoze ki? Abaleetedde okuba nga bakola ki? Baawukana. By'ebimu ku ebitambulatambula akadde kano ku mitimbagano egya social media, naye nga munnange awo wetuli ku nsonga za Asha Kama Mutooro. Bintu biri serious, amulabudde ajja kukolawo akatiisa, ajja kukolawo akatiisa. Era ono agamba nti always a woman who makes sure you leave home smart, bakwegomba onyiridde naye siiwuka bajja kudduka. Ali mugamba bbaawe nti yakola ki? Nti yamakinganga sure ng'ava ewaka ng'ali bulungi, naye kati ssaawa zino nti yakola ki? Nti yamwesamba. Nze Asha Kama omulenzi amwagala era awulira amufa, kubanga nalabyeko n'akavidiyo so ng'akoze ng'ali mu kukaba maziga. Omusajja amwagala, naye nze kati omusajja yaka yafunayo dda obuwala obulala. Manyi eri abasinga bagamba nti Mutooro yiiyo enkola ye, obuwala abuyitamu buyisi ggaali, abuyisamu buyisa lweyo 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 lweyo, buna buna abuyisaamu buyisa. Asha Kama omusajja akyamwagala, ate omusajja yalaga nti tali ready, olw'ensonga nti kati ssaawa zino n'omukyala yazaala. Omanyi abavubuka ebiseera ebisinga kasita amanya nti ozadde kaba kaweddemu, kubanga essaawa zino omwana yafuuka wa bbeeyi okumulabirira. Agamba ngenda kuzijja ze mmuteekamu nange nkyeyiyayiya. Ne weebuuza oba okyeyiyayiya kikikola ki? Ekikuleetera okuba ng'ozaala, Mukozese enkola ez'ekizaalaggumba. Tebaagala zikozesa, naye ate bwe bazaala abaana ne baleekaana ne bakuba jjejjerebo, ne bakuba jjejjerebo. Akati nno ogenda kuwulira Asha Kama mugambe nja kumukusuulira, nja kumukusuulira w'otasuubiriza, nja kumumusuulira ku kitebe kya Star Times ondabire endirimbo, ondabire endirimbo. Osanga ndowooza ajja kukkiriza DNA test, kubanga essaawa zino akyagaanye DNA test, naye nga ate Asha Kama ze yakoze ki? Ze yabadde amugamba. Binaggwera wa? Binaakomekera era ng'ono mugamba amuzze ewa taata we, temusala gwa kawala nga temuwuliriza gwa kalenzi. Ye Mutooro ye bw'atyo bw'agambye. Mweraba.